babu kuma. Choka ate nebaleta ba UPC ba beti amongi boba minister. Na ba langa bo imba menye wano. Kakati, ekintu kyebaita politics. Evera self, evera interest. Kati bobera ne interest. Omanya chichicho ya gara. Ne problem jetu ina wano. In fact, nga mugana nge chikonyogo kwa agambi. Fe, mulijoni ya fe, tumayibuli omwama nyi. Neno yogubado mkiso kusavi inga. Mumu soku kumukola kwa ripoti yembi. Mumu soku kumukola kwa ripoti chi. Na ye, yembi, katibu enzija kwe chochogamba. Kati awali kurijoni, na ye genda kuchibina chona. Kuchibina chona. Ekintu kyebaita okubeera nti kada identification ibeera nkulu nnyo. Bobeera nkulu nnyo. Oteeka okumanya abantu kyovala bakyama kya mapenduzi. Yo tosobola kujja mu rank esingirayo waggulu okulaba. Ne bakuwa ne bagabo bo bayina system egenda e training abantu. Kakati namu ffe mu NRM. Chandi badde mwechiri. Ne omusajja bwamala okulonda Kikonyogo Kakooza mbidde. Feke nyini. Abe NRM. Fetu soko kuba kube ntege. Mwe NRM mwe kube Enkokola. Zamani. Nkubulira. Kati nze nkubulira. Kanjogere ku Air One. Bwe nafuka ministanga banzizizayo. Abali begwanyize ebifo. Mu committee. Mwenche bagamba. Baga katukendeze kubano namba jibalese na fetufuni. Mukomiti mwenyini. Ate inaremu. Katu ya gara president ya college. Nibatandi kukuwaira. Mkuongena na chiri cha region. Tumusaji atuweleza wa minister habili mbana. Aba region zendale chibatakola. Bondane bebele mbifunga. Chikonyugu kwa gambi. Nia baba kola kwa reporti baba suri. Na balonzi. Olwale lombulilo inaba meka mkabineti. Na ye, tunuli HB ina kuhundi waida. Kulevo ye HB ina. Kubanga, laba chengu kugereze. Intrigue. Natu natuka kuchengeza kukuraga. Natu natuka wano timwe mwekuba. Kangeze owafu wano, wechiba Florence nachi wala chingi. Yavuganya no wa NRM mu Kampala. Na musinga no bululu. Ni wa NRM ye ya singa ni nachi wala. Na ye, akalubwe kagwa olio wa NRM ya sigalawo alina kabalaza wala nyu nachi wala nafuka minister beti amongi elira yavuganya no wa NRM na wangulo wa NRM ye ya sigala ye eri mutale yono beti amongi minister ante kibaluma mu party. Is it building the party or destroying the party? No, you see mu Bible bagamba nti endige emu esinge kyenda mu mwenda zoina kati njagala ngubo public trust public trust a umau kanyene unayobwa simba kati ndamu muenda ne ngobemu anti kulaga public trust kubango yizo gendo ngobemu noko mama kanyenda mu muenda zigenze nazo zigenze kakade kizibu chetu ina mu kibina cha fe ideologically abantu tibaba kadashi tenyikira okay eyo kadashi yo ya royalty tenyikira kati nkulaga bamu vale tajju mu campaign sento lwawe deundo za ulide bibogere kangende waunare bombide ku nsonga yemu eyamwe yafuka nyamayo katono nyo mukuru kadu mukasa kubange kibina kino chaffe kati ideology bwe mulowoza chaffe abena rem anti bwe mulowoza injogede chaffe abena kwaga lyonna nenze buzimu bwange wenja ukanya ne honorable Kakooza nti ideology yobwe bayanyikira nabaku bwe bateyanyikira kitegeza nabakuru abatwala nabo abaji tusomesa na boti bajikiri bizi. Mkuu byasa agamba mbo yali na kada training enungi mu yali UPC. Kubanga bwe kibanga kada training je batu somesa ideology eyo. Mu myaka ejasoka. Fa basoma ai kada ship ya soka. Bi batu somesa bwe bibanga byetambulirako ku level ku topic ya kada ship. Kiba kya buli azamanyi era kiba kya bulabe. Okudemoralizing aba kada azibo. Ngosanyusa aba onare bombide. Chandi bade kirungi nnyo. Ngabano ideologically otambula nabo nabo no bazimba no gatta ku bombide. Onare bombide. Sebo webale academy je mukolera NRM. Yali chairman national chairman. By the way, ndu liwe bitibwa bya sabo anjo. Debana yo vice president wa DP.